À l'hôpital, ils ont fait ces travaux. Eh bien, nous exhortons la population de travailler, de ne plus croiser les bras. Puisque ne pas attendre toi, c'est l'État, puisque l'État défaillit avec sa fonction régalienne. L'État a défailli avec sa fonction salvatrice, sa vertu salvatrice. L'État ne donne absolument rien. La population, il ne fait absolument rien. Eh bien, ils ne peuvent pas croiser les bras attendant qu'on puisse déboucher les caniveaux qui se trouvent devant leur maison. Eh bien, c'est ce qui se passe à Kinshasa, vous allez voir, c'est la capitale qui devient la capitale la plus sale du monde aujourd'hui. À cause de quoi? Les gens croisent les bras et les regardent, l'État est défaillant. Il y a des caniveaux qui sont bouchés à Kinshasa, s'il y a la pluie, il y a l'inondation partout, il y a des moustiques partout. Donc, c'est insupportable dans certains milieux à Kinshasa. Donc, vous voyez tout cela à cause de quoi? À cause de cette politique-là qui doit exhorter la population de travailler. De travailler. Donc, de ne plus laisser la saleté comme ça devant leurs portes, devant leurs maisons. Non, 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 non. Il faut quand même qu'il y ait une évolution d'esprit dans ce sens-là. Ile sala mbona nafanya kabisa tunawafelisha ni kazi mzuri sana. Unaona kama mnafanya kazi hivi. Basi naikala na radio, unatengeneza ni radio yenu yenyewe pekee. Hai kule propre ni mzuri sana mais sivamie radio yenu. Ndio. Nasikizani? Ndio. Usikuwe na uchafu sana. Unajua hapa Kinshasa kisi wanaishi na uchafu. Si ya une capitale sale, c'est Kinshasa. Les gens vivent avec la salité batu. Na kukula mubaya, kuishi mubaya. Je apende tumiki. Napenda tu nini? Muziki. Na eneo sile tuko, batu ni jisi buku naishi mzuri. Vous vivez très bien. Est-ce que baisha baiba? Bana banyanganya kitu. On ne vole pas, on ne vous pille pas, vous êtes à l'aise. Vous dormez 24 heures sur 24 heures. Mais allez là où le gouvernement dirige. Le kidnapping, est-ce qu'il y a ici le kidnapping? Est-ce qu'ici il y a les colonnes? Il n'y aura jamais les colonnes, il n'y aura jamais les kidnappings ici. Nkwaniriza nate gwe mukwanu gwafe atugoberera iranga kugikiza nti subscribe updates okuva mu Gwanga area Democratic Republic of Congo abayekera aba M23 nate ngabakwatagana n'abantu ba bulijjo bagenze maso no kubanga balongosa ekitundu ekimu mwe babeera kakati abayekera bano aba M23 basazeewo ne basitula ebikola ne bagenda maso no kubanga bakola okulongosa bulungi bwansi mu kitundu mwe bali kakati abayekera bano aba M23 bobaga nti tebasobola kusula wantu nga wachafu era abayekera bano aba M23 balabiseeko nga bakolagana n'abantu ba bulijjo nga babalagira ekyokola mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo mu bitundu ebimu mulimu obuchafu obuyitiridde mulimu amataba gagenda maso n'okubanga geera buli kimu gayonja ekibuga wabula mu kuyonja ekibuga gagenda n'obucupa n'obuveera n'ebintu ebichafu ebirala ebyenjawulo kakati abayekera bano aba M23 basazeewo beekolemu omulimu nga bo abagene maso n'okubanga balongoosa ekitundu mwe bali era abayekera bano basubiza bannansi ne bagamba nti bajja kubanga babayambako mu buli ngeri yonna yonna okulaba nti ekibuga mwe bali kiyonjo abayekera bano ba M23 nga balwanagana n'abajasi aba FARDC mu Democratic Republic of Congo Eastern Congo abayekera bano waliwo ebitundu ebimu nga babiwamba era ng'ebitundu bino musulamu abantu era nga bano abayekera bo bagamba nti tebajja kukkiriza kulaba bukyafu mu kitundu kyabwe era abayekera bano bagenda maso kubanga bayonja ekitundu kino mwe bali olunaku olwaleero abajasi ate aba East African Community Regional Forces bavudde mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo oluvannyuma lw'okuba nti President Felix Tshisekedi emyezi egiyise mabega yavaayo n'asaba amagye gano okuva mu Democratic Republic of Congo President Felix Tshisekedi yagamba nti gana amagye takyagaagala mu Democratic Republic of Congo olw'ensonga nti gana amagye ate ekifo ky'okulwanyisa abayeekera ba M23 ate bagenda maso n'okubanga bakwatagana n'abayeekera bano aba M23 kakati President Felix Tshisekedi yasaba amagye gano gave mu Democratic Republic of Congo gaddeyo mu mawanga mwe bava tujukira bunyi nti amagye gano mulimu amagye aga UPDF mulimu KDF mu ggwanga erya Kenya mulimu aga South Sudan mulimu aga Tanzania ne ggwanga erya Burundi Rwanda teyasindika majoro ensonga nti Democratic Republic of Congo yagagaana ng'egamba nti
chate aba yekera wa M23 weba Rwanda Defense Forces tebasobola kubanga ate bagendanga ESC peacekeepers kati ngebyo bena bichali yawo amajegano gagobebwa wabula onako olwalero akigambibwa nti amajegano gasibyemu ebyabwe ensawo zaabwe n'ebirala ebyetaagisibwa ne bagenda ate motoka enwanyi zo zaayise ku ttaka ne ziba nga ziva mu kibuga Goma wabula amawulire agava mu Democratic Republic of Congo kigambibwa nti oluvannyuma lw'abajaasi bano aba ESC okuvaayo ate okulwanagana kwazzeemu buto nga M23 eyagala kweddiza enfo ezo ze baawa abajaasi bano aba ESC era bagamba nti ebyebifo byali byabwe wabula abajaasi bano aba FARDC ate nabo ne bagamba nti tekisoboka balina okuba nga beddiza ebitundu ebyo wabula nga okulwanagana kukyali kw'amaanyi wakati w'abajaasi bano abaggwanga erya Democratic Republic of Congo n'abayekera aba M23 nga tebaagala kuba nga bazikiza abayekera bano aba M23 bagamba nti bo okuyimiriza okulwana okujjako nga pulezidenti w'eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo pulezidenti Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ngakirizo kuteeseganya n'abayekera bano wabula we waagaana okuteesa bajja kusigala nga balwana era bajja kuwamba ekibuga Goma. Stay tuned and don't forget to subscribe.